Sejjusa ono yasaba kkooti etaputa ensonga eno obanga ddala akyali musirikale okuva we yali nti yali takyafuna kusasulwa konna wadde okuweebwa emirimu mu magye oba ekyokukola kyonna. Sejjusa yategeeza kkooti nti amagye gaali gamuggyako engoye zaago zonna, emmundu, abakuumi, ko n'obutafuna musaala newankubadde akasiimo konna, ebintu ebirina okuweebwa omusirikale yenna. Omulamuzi Ouma agambye nti amagye gaateekawo embeera eyakaka Gen. Sejjusa ono okulekulira amagye nga teyeeyagalidde. Mu nsala ye, omulamuzi akkiriziganyizza ne Gen. Sejjusa nti okuggibwako omusaala n'akasiimo konna kyali kimala okutegeeza nti Gen. Sejjusa takyali musirikale wa UPDF mu ngeri yonna. Omulamuzi Ouma agasseeko nti Gen. Sejjusa yasaba okulekulira mu magye mu mwaka gwa 1996 era n'agaanibwa newankubadde banne abawerako bakkirizibwa. Etteeka ligamba wano Sejjusa yalina okuddibwamu mu bbanga lya nnaku 9, ekintu ekitaaliwo. Omulamuzi agasseeko nti ejja okulemwa okuddamu Sejjusa kaali kabonero ak'obusosoze ak'enkukunala akayolesebwa abakungu mu magye. Sejjusa abadde akiikiriddwa abapuliida be ababadde bakulirwa David Mushabe era ng'ono ategeezezza kkooti nti Sejjusa okusaba kwe yakwesigamya ku nteeseganya ze yalina n'omuduumizi w'amagye ow'oku ntikko Gen. Museveni mu mwezi gwa Novemba mu mwaka gwa 2015 Entebbe. Mushabe ategeezezza kkooti nti tewali nkolagano yonna wakati wa Gen. Sejjusa ne UPDF kubanga talina mulimu gw'akolera magye newankubadde okuweebwa ensimbi zonna. Kinajjukirwa nti Gen. Sejjusa ono y'omu ku balwanyi abaasooka mu nsiko e Luweero okulwanyisa effuga ebbi erya gavumenti y'Obote. Mu mwaka gwa 2013 yadduka mu ggwanga n'agenda okunoonya obubudamu mu ggwanga lya Bungereza newankubadde oluvannyuma yakomawo. Wano yakwatibwa n'asimbibwa mu kkooti y'amagye ng'avunaanibwa okubeera kyewaggula mu magye. Olwo Sejjusa yaddukira mu kkooti enkulu okusalawo obanga ddala akyali musirikale wa UPDF. Omulamuzi Ouma era alagidde gavumenti eriyiririre Sejjusa ensimbi obukadde 750 mu misaala gye ko n'ensako. Era omulamuzi alagidde Chief of Defence Forces Gen. Katumba Wamala obutaddamu kutuma Gen. Sejjusa mulimu gwonna mu magye kubanga takyali musirikale wa UPDF. Wano era omulamuzi alagidde akakiiko k'amagye akakola ku kukuza abasirikale n'okubawummuza kawe Sejjusa ebbaluwa ye emuwummuza bunnambiro.